Okay, kulamusizaako wenna ali ku Mabilizi Herbal Products Limited. Ssenga Mabilizi, Ssenga basereebu abamanyi okuzina buli kimu nga kitambula bulungi. Nate era ntuuse oba kati mugamba oba tuleetedde ki kaaka akalagana kano kendeese k'abakyala. Omukyala towooma, tobuguma wansi, towulirako ku nnyonyogezo ezo. Tewo omuntu abeera n'ennyonyogezo omwami n'akukwatako n'obuuka n'abeera ng'ayingira n'owulira nga weesikaasikamu tokyabitegeera. Gwengezo feeling zagenda otekawo buteesa omusajja nazina nakoma gyakoze eki gyakome naye nga tolina n'ekyo kyokoze eki kyowulidde. Kana akantu kakuyamba omusajja newabeera tamanyi bintu byakuzina gwakuzina ng'onyumirwa nga wookaaba wookola ki n'olaajana n'okola ki n'agamba bannaaye kumba ate ye tamanyi ki byakola. Naye ate omugamba mazima matuufu n'omugamba nti mwami ekintu kyeffe kikola ki kibulamu. Akantu kaneeno omukyala kagenda kuyamba kakola ku sutena, kayamba ne ku kandida, kayamba ne ku kuwomesa omukyala n'okuteeka ebbugumu mu bisenge byo ng'omukyala. Jjukira nti omukyala alina ebisenge 12 weteebereza ebyebisenge nga tebibuguma omusajja n'abiyingiramu olwo oba ofuuse fridge. Yensonga lwaki abasajja babagamba nti munnyogoga. Abakyala mukola ki munnyogoga okuuma otya ebbugumu mu buwala bwo nebeera nga ebuguma bulungi. Akadagala kaakano kagenda kubeera nga kakuyamba. Okasanga Mulago 2 opposite ne church ya Kakande. Abakyala mwetaaga okubuguma. Bino ebintu mulina okubikola kubanga abasajja bye baagala byebigenda obbalekesaawo banoonya abakola ki ababiina. Abasajja benze olw'okuba omukyala tolina taito, omusajja ayenda olw'okuba tolina mazzi naye ng'ate ekintu ekikola amazzi weekiri just gwe noddawo okwetuulako bwetuuzi ng'omuntu omusiru. Kana akadagala kagenda kukuyamba. Enamba y'essimu eri 0704 737 14. Ogenda kasanga Mulago 2 opposite ne church ya Kakande. Atalina mazzi ate agenda na Kakande gwe ng'obulamu jangu kutereeza. Enseke zazibikira togenda mu nsonga jangu nkuwa eddagala. Naawe omusajja nga saizi yo tewera tomala bbanga ddene ng'oli mu kisaawe dakiika emu nga gw'omaliriza jangu eddagala ojja kubanga oteera.